kuyugana ni lifestyle amanyanze sigawa mulishide mbera okukutuusaako amawulire gonna gonna ge weetaaga okumanya nonno ndeese amazima merere oba ebyonkomeredde ku mukyala Belinda Mayira ono gwe tumanyi nga kati Peti oba Shuri oba mukyala wa Kenzo ow'ekiseera oba anabeera ow'olubeerera oba ssaawa eno gwapepeya naye galagadde ofuluma ne galaga nti nno omukyala ono ebimukwatako era birambise nti talina kakwate n'oyo omukulu Said Salim gwe twagambye owazaamu tamuyinaako kakwate konna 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 era abazadde abatuufu tubafunye tubategedde nonno bebaani kuliko omukyala amanyikiddwa nga Monica Mzei onono nga kigambibwa nti yennyina era nga beera Said Zeyo ejjinja mu kubeera ejjinja babeera jjinja kimbe walukuba mu jjinja gye babeera kitegeeza nti mwe oweddaga mu bungeesa mbuno weri Tanzania mafu mu bungeesa amawulire amafu ekintu ekyo si kirungi mwogera ebintu ebifu mumutalinaako mutwe na magulu ng'ate simanyanga mbu mukyala taata we weri Tanzania mbu mukyala bino nze ebyo sibimanyi nze mbawa bituufu ebyo bye mwawadde abantu bye mwasirabye ewalala yonna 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 nti kino ne kino nti kino kino kati geegana amazima amatuufu ate sigaddamu twongerezaako bwongereza woba olina ewalabye nti no we Tanzania gwamanyi ku lifestyle tukugambye si we Tanzania mwana weri jjinja kati gwamanyi olaba amawulire gwo nze nkubuulira eggulire tulikuwa nga tumaze byekenneenya nalisunsula kati twalisunsudde tulikomezaawo ng'ate tuufu tuwakana omukyala oyo amanyikiddwa nga Belinda Mayira bakulesa nze sirimanyi bino bye bagamba obe byafulumye mbu simanya taata weyo nowaza mu midiya zambiki bifu mwana wawa mube n'okukkiriza nti naye Uganda tusolobera n'abakazi abalungi ng'abo kati nonno kankuba byafaayo ebyo tegeere nti mwana wawa no omwana ono yayimbako newakubadde emyaka gye batugambye mbu ayina 21 kyempakana ekyo kyonjiwakana neera kya bulijjo abantu okuweeka emyaka gyabwe naye ekituufu kiri nti kiraga nti omukyala ono bwe yali ajja wano eno Said Zeyo ebusoga tugambye abeerawo walukuba jjinja disitulikiti ye jjinja awo ku kaalo kimbe oba kimbe kyonna kyonna nze siriweeyo kale nonno kiraga nti maama w'ono omwana ava Said Zeyo palisa ava palisa n'avaayo n'afumbirwa oba n'asenga Said Zeyo ejjinja awo wenkugambye n'abeeraawo n'akulizaawo n'abaana be era yazaala abaana abalala ayinawo abaana abalala n'oyo omuvubuka gwe mwala ku social media atambula musimanyanga Kenzo gwe yajjako omusajja oyo yali badde mukoddemu we oba mukoddemu newakubadde muddugavu tebakulimba oyo muganda w'omuwala mutwale byange waba twemwagawungeesa amza ng'ali ne muganda we nemuvaayo ne mugamba mbu tisimanyanga mbu oyo yali mukazi wa Amza mwagendo bira bwaneno mu kukyala ng'omuwala muganda wani wa Amza naye nga mwagamba mbu Rema gwe yajjako omusajja nemumanya amazima kati ne kati mbabuulira details era munkwate bulungi nnyo kuba nina ebisingawo kati kambikuwe mbujjuvu ntandika ebisinga obungi nabiwandise na wansi saagala kwerabira nkuwa details ziri full kati nkuleetera nandi nsoma mpola mpola nkuba n'amawulire amatuufu nonno nga sikyamu kati nze kankuleetera empola mpola omanye emboko gye twayingizaawo mwena mwena battiimu Kenzo mugume akantu kawano
Biumbadde mukati yako mbusima kana kamu gaga bichi bichi bichi. Biona tebi fumba, tebi leta bigiti ya wadi. Yajire tayava masaka. Adesi yomba, mbabuli ya mazima. Kale, kale nono, sentebe wechalo, heo mchala Belinda, jiakulira, oba jabeira. Kubango mchalo, mchile chinino, habela na njina. Habela na njina, temunooza antinu, chino bachili, obachili, habela na njina. Kenzo jagena, era Kenzo, tulimuno kudauni. Nechi gambi bwanti, before abadde asiba jinja, nga jinja agene kurumeka, kuroku tano. Weekend yoda na ajimalayo. Na akoma o, una kuroku meka. Na akoma o, kumande. Batu kile ni buziga, mumakaga awe, jechigwera. Oli ya wino, kari, calculated. Sendewe, anti ye Isaac Mugabe. Aiza kamugabi talimba kuba ine miaka nkaga mukaga abantu abukulobera ne ntondo ati babera bogera mazima kati nkujira agamanti omuchalo ono Maira oba Belinda wadde mwasi abasingo bonyu manyiti yayimbako kitofu yayimbako mama labanga emane epas na emano limbo laloba ini bichi werutu bili awo nero tujja mbalanga muhimbi kuba taina yo hit Simani, Mukujira, Averane Isaac, Chigami Banti, Averane Nina, Yagameti Monica, Ono Monica, Gotogerako, Monica, Yemama, Wono, Wala, Chitegeza, Ye Nazara Wakenzo. What's the just omit a mamma? Never mamma Wakenzo, and the Kenzo Yakawa Nagamba, Taina Mamma Taina Tata, Katuyu, He, Katimuko, Chigami Banti, Monica. Arude nga manyi era azaliwa palisa. Mshalo na azaliwa palisa. Walukuba baja mchenda. Lukumrenda chenda mwesatu. Neba gandawe. Neba gula wo etaka. Etaka neba gula nono lienka na chi. Tuloza atino wagula atano kuchukumi. Baguli la dala yika. Eziwele la dale bili. Yika bili. Wanyogala yika bili. Yike emu eberamo futi. Wakati webibili momu kaga, something wezijo. Kati barabara. Boba gula kaproti ya bili kwa satu, nga munafika bako, wela gati. Na gula bili yange, kunkaga. Ebu sabara, wali mkunziba. Bano bagula hika bili. Shitegeza mfa mwa bili, kunkaga. Nga kumi. Hawakazi wa innocent. Nkujira, adasi jevuna. Orufa nyuma, baganda beboba agende Mombasa. Mombasa chiri Kenya. Eyo kumwalo naye oluvanyuma ne bamwegattako eno yasobola okubanga apanga bwapanga yagenda Switzerland kati nono baganda bono omuwala abamu bagenda Mombasa kati ye we yasalawo okupanga panga abeko ne walaga okubekyeyo oba okubeeza obulamu ye yagenda Switzerland era kitaawe Chitawe wa Brenda, abeda Switzerland. Hey, Switzerland zezimu inseza amalayo. Switzerland, Netherland, Sweden. Omwana wakula wakula mwerio msala. Ugenda kwa akaunti na wabatakula. Abeda munju. Katiba penge penge, simanyi. Obaba funo butuzi na wafuna kasente, simanyi naenga atetula wanenu isimola kisezi. Yakoma o, alimukala janida sente za government. Kale. Eyo kamveyo. Nono, chitawe, ere rinya. Oliwuli jadala mbutufu. Ngamu, haba muswide. Unetha, yeriwa. Yeri switi zidanda. Haba muswiti zidanda. Switi zidanda. Haba Swiss. Is a Swiss. Yeah. Owache echo. Kale, tukende nao. Chemanyi ko chenjo gira. Is a Swiss. Is switi zidanda haba Swiss. Mujja kinonya kale amanyikiddwa nga Frederick Flukiga Frederick Flukiga oba Frega oba Flukiga zisimanyi mujja limanya musole dako etufu nono Mugabe ye chairman yagaseko n'agamba nti Monica yazala abana bana Nga Belinda ye muwala owokubiri. Kitegeeza ye second born. Ye muwala owokubiri abaana ababiri abalala bali South Africa. Muwulira abaana ndowooza.
ono ageze switi zidandi bana balala babiri bali gundi kati yao gobanga wava wamwe budaka omuna agera na wanga kukire mbale omuna nadde Kampala bana omwali Swiss switi zidandi omulala nagenda e South Africa erayo bekubira. Hey, ubo waulira ulega, how is South Africa? Oh my God, Jacob Zuma was arrested. Katigo wakubuze ya ulusozi wabutise, nje nafe tulie no. Batu gobe kumwara gwewa, wekatana. Kale, tugena maso, msoma mpola mpola nge mbalambulia. Monica, oruvanyuma, ya koma o. Weduga ma Monica, tugamba mama womuchalo ono. Maira oba Belinda. E, Monica oluvanyuma yakomawo mu makage ewaluku bawabula. Ebiseera ebimu atira naddayo ewabba. Owulira nyonyi bagifuula kagaali ye famire gye tulumba fa aba big talent, team big talent. Mama agira n'abeera ke Uganda bwamaliriza anagenda ko saidi ze Switzerland. Wabbawe era kigambibwa nti yakoma okugenda wabbawe mu kiseera kino ndoozo mwaka oguwedde ngenda maaso mugabi yategeezezza nti ne Frikiga oba atera okujja keno mu ggwanga atera okujja keno mu ggwanga nono naye ono yasembyeyo okujja eno ndoza omwaka oguwedde najja alabe ku famire ye bannange dafo ojiwulira ono nagenda ko na linyaka kanyonyi nagenda eri nono nadda obulamu ne butambula kale yasembayo kujja omwaka ogwedde mugabi agambye nti mukwano gwa Monica Nfanfe owulira ye mukwano gwa Monica Nfanfe mukwano gwa Monica Nfanfe mugabi yagambye nti mukwano gwa Monica Nfanfe era nagattako nagamba nti Monica ono gwe mulaba nze yamusazisa n'endaga muntu era ndaga muntu eyo najimusazisa mmanyaga Belinda Maira ndozo kyabaddategeeza kitegeeza chairmani yapatikana n'afuba okulaba nga asazisa Maira ndaga muntu kitegeeza mutuuze wa Uganda kale nonno waliwo omulala amanyikiddwa nga Jalenda ono myaka 21 naye mbu yali mukwano gwa Belinda ono oba Maira era bali basamu kimu kankunyumeze katono nnyo nga weyewe yategeezezza byamanyi ku mukyalo yagambye omukulu ono ye Brian Andrew Jalenda yagambye nti ye ku kyalo yagambye nti nno omuwala ono yamulaba mu 2017 yakalaba mu 2017 olwakiri yakatokota ndowooza yali mpale enywera miguwa kale era nga waliwo munywanyi we yali abeera nabo mu kikomera ekimu nga ye yamukwataganya nani ne Belinda ono ono omukulu Jalenda oba Jalenda yalina mukwano gwe nga munywanyi waani wa Belinda so nabakwataganya naye nasobola manya kugano kapeti ono yagambye nti basi sinkana mu kifo ekimu ekisanyukirwamu ekya pit stop nga kyali kiyitibwa Laughters waliwo Laughters eno neri waliwo Laughters erejinja era bafuga ba mukwano bachakalanga ne mu bifo ebirala okuli Paradise Paradise ndoza mu Luganda oba kifo Paradise tujinzo kigeregera nyanga ku kifo eguru Paradise kale kaza aba ali mukwano manji bayita Paradise abasajja abazinga bajiba subiza nonno kuno kogattako ne Nile Hotel Nile Hotel ndoza eri awo munatero tuka ku bridge waliwo ne Ginger Club babon ne Nile Village nga byonna biri jinja Jalenda agamba nti bachakalanga ne Belinda n'abooluganda lwokubanga Belinda muntu wa ndongo lwaki muntu wa ndongo anti yaliko omuyimbi ngayagala ebyokuyimba y'ensonga lwaki yali
muntu wandongo na ya gambi enti ya kachala ako chena kagalako si chia kagalako na kaganza ula chia kagalako ingeje kalika kwa anoke enti kalika kaka mnyo kakwa atagana nyokati wanawasinge magalo kulida kenze ono na kachala kaneno baku atagana batia ze mkubidako kenze ya kuatagane kana kachala uluva nyuma nga alimu galo ugwa musanga Ivory Coast umugalogo naberayo nasinda naga ma government emuyambye yasobola kubanga akomawo bwakomawo ndoza kamuli kumutwe lwaki nkumalirayo kakusomere yes tugena maso agreement ebya Kenzo okuganza Belinda yabiulira mwaka guwedde that is 2020 yabiye mwaka guwedde oluvannyuma lwa Kenzo okuva mu Ivory Coast mu mugalo ogwaliyeyo Jaranda, ono Jaranda ye mvubuka wa mkwano gwa Belinda. Agamba nti, amaulile, aga Kenzo kuganza Belinda, gamu sanga bunga ngali mumugalo ogwasoka. Wabula, yakomawo walukuba. Na kakasa kubanga Kenzo yali, atandi sokweu wa mumakagaba za deba Belinda. Jukuro mkaza alimoro wechizungu zungu. Bo, tebali yuko minobuko. Mbwate ite manju, wate ite no. Techigana, you come. Hello, mami, hello, daddy. Ah, what are you, what are one? And there. Kali, Jaranda agamanti, okuva Belinda. Baya kuata gana ne Kenzo, embera za achuka. Hii, kila sebe linyi. Atenga ne munyanyi wawe. Yaba kuataganya. Nono, ono, mchukomera yali yavamu. Ale chari chabwe. Yali ya ino kufamu. Ono yaka seko nti, enaku zino, Kenzo tacha avajinja. Era tedo kugenda yo, kuroku tano, na avera yo kutusa kusandi. Ngorusa avayo ne Belinda. Nibakena makaga we muziga. Mbuji ya mugulira. Nange. Elie. Ebintu byensi binene. Bizibu kale nti okuyiba kwe kwabagattaganya. Kwabagattaganya katya. Ronald Ssenfuma omu ku mikwano gya Kenzo w'oku lusegere yagambye nti bera muyimbi era okusooka okusinkana Kenzo bali mu byakuyambako ku muziki. Ndowooza beyambeko Kenzo ayambe ku mukyala ku muziki. Nono ono ayina kayimba oba oluyimba lwe yakuba ne Epas. Ndoza bali baluita oba blighted d oba bibi aina no lala rebaita turn up ngalo ne yaloku wa 2019 nonno ndoza mu bitegede Kenzo tabajinja maka gaba na next fara nche marabye ka Kenzo akuto mvubuka ngo mwala yeba seri ago ge maka go mchala Monica Monica yazala Belinda temudamu kubungesa maulire njo mchala mtanzania chala weyo busoga watu wa mtunuli afana na bachala wano wa mangera wa veyo busoga chata la chota tuina yo mchala zali asan we mumanyi ya pepe ya nyo no mugenzi Ivan Ssemwanga na mchawa na mkwasa omkuru Diamond Platinums na ye na mchawa na wenao ila badewe bangali na kutula wa no mchala Zuena. Zuena na ye na kwasaganya bebe kuru. Chitegeza, abantu wano ba amanyi mwetu saidi zeyo. Kadine Kenzo, wabanga asazeyo na agama, kangere saidi zoyo. Jose Camilo ni yaona, kwa yafuna mchotara, danera. Na yono, Kenzo enzo utaona. Akantu, banange, katukula, mwebale kuriplesinga, checho, chimara. Katulinda bana bana azala bana abafana nabatia kubono alimolu nyarwanda nyarwanda noli wagatta mu lulieri kitegeeza bakola abana batabani baffebe banawasa kali msibe bulungi mwira.